Minisita w'obutebenkevu Maj Gen Jim Muhwezi alaze obwetaavu bw'okunyikiza enkola eya poliisi n'omuntu wabulijjo okusobola okumala obumenyi bw'amateeka mu ggwanga. Muhwezi agamba nti abamenyi b'amateeka basibuka mu bitundu era singa bakwatirwamu obumenyi bw'amateeka busobola okuggwerawo ddala. Ategeeza gavumenti bali ntegefu okumala obumenyi bw'amateeka ng'eyita mu kuwandiisa ebidduka byonna nga bw'annyonnyola. Abamenyi b'amateeka babeera mu community, n'olwekyo vigilance abatuuze bali vigilant nga batunuulira abajja mu kitundu. Abadde muyenga bw'abadde agulawo poliisi posite eyazimbiddwa abatuuze abakolagana wamu ne poliisi, ategeeza nga poliisi byofuna ssente tino nnyo wabula bakola be kisoboka okulaba nga bagyongera ku ssente kubanga by'obutebenkevu ebisinga. Poliisi ng'egenda mu maaso naye mu bitundu ebimu tebagikozesa bulungi, naye aba muyenga bakoze bulungi nnyo, bagenda kubeera ekyokulabirako. Ebitundu ebirala tugenda kubigamba bategeere ab'emuyenga bwe bakola nabo bakole bwe bati. Adumira poliisi mu kampuni yano Steven Tanoye alaze obwenyamivu olwavuza bodaboda okwongera okuyingira mu mateeka nga bakwekana namba za PKM. Yeebaza obukulembeze bw'omuyenga olw'enteekateeka, yeebalesi gy'agamba nti yakuyamba nnyo poliisi okulwanyisa obumenyi bw'amateeka. DPC we Kabalagala Julius Ayimusibwa ategeeza nti weewo bakola ekisoboka okumala obumenyi bw'amateeka naye bukyaliwo. Tebuli ku 0%, mulimu obuze bubeerawo, naye tufuba nnyo okulaba nti tubukendeeza mpaka ku 0 almost, kyekigendererwa kyaffe. Naye waliwo obukyaliwo naddala nnyo okumenya amayumba ekiro. Yasin Omalo ssente bw'omuyenga nga yawomye omuntu mu nteekateeka enannyudde ensonga lwaki basalawo okukwatagana okuzimba poliisi. Twalina emisango wano mu area yaffe buli mwezi 12/5. Enkola ya community poliisi bwe yajja biseera biri n'ekendera ku misango 25 buli mwezi, ate mitono okusinga ensonga z'amaka. Naye kati bwe bajjawo community poliisi ku lw'ettaka era emisango neeyongera ku 75 buli mwezi. Alaze obwetaavu bw'okuwandiisa abatuuze ku ngeri y'okulanga bakendeeza obumenyi bw'amateeka. Era tujja kukola ekikwekweto, buli mutuuze tumuwandiise agaana minisita atuwadde assurance poliisi ejja kujja etuyambe. Shamshad Nalujam yakusakidde gule lino.